ekerawo ogamba omwana mukubye nze mpoye era ojja mungu paka bw'anaavaamu n'afuuka omuntu mbadde mbagamba adingana amawolu yagajjamu mbadde ngamba nti bannayuganda ffenna gye tubeera oba ffenna gye tuli tubeere kiini ku bintu bye tukola wane Korea. Eno ensi erina tekinologi wa waggulu nnyo. Eno ensi erina criminal investigation unit ya waggulu nnyo. Buli wewe involvinga mu kintu ekiri against the teeka ly'e Korea, abantu bano at one time tibagenda kukwata era bagenda kuquestioninga lwaki ekintu kino wakikoze. Nze sometimes wembeera ku kkubo okwo ngenda nenziza emisango oba nkubye ekitaalo oba nkoze eki, naye nenkimanya mbu nkikoze neŋŋamba owa ekintu ekyo kijja kukola ki. Mba ndi awo after 1 month birunga ejja eriko n'ekifaananyi kyo eriko n'emmotoka kyo obudde wewakikoleramu ewewunyalogaa naye what is this. Naye nga yensi gye tulimu fraudulent cases ez'abannayuganda zitandise okweyongera. Mulimu be batannakwata kubanga era poliisi enkuba essimu gye tuli eno mu kibiina, mulimu be batannakwata era mulimu abagenda okukwatibwa. Naye nze mbaterawo ne mbagamba bannaaye, buli muntu ali mu bintu ebitali bituufu, ebitali bintu ebiri against the law y'e Korea. Fenge ekibiina first of all kitutanishinga erinnya lyaffe eri Korean government okulaba nti tugezaako okubeera nga tulwanirira omuntu oyo gwe bakwatidde mu misango egyo egitakkirizibwa. We are a licensed organization era baatuwa amateeka ne batugamba nti kino na kino na kino kye mulina okukola. Naye ekintu kyonna ekikwatagana ne fraudulent oba ekikwatagana n'ekintu ekigoyinga against the Korean law, we are not, nkiddamu ng'ekibiina, we are not going to be involved mu bintu bino because ebintu ebiri against the Korean law bye tuba tukoze oba emisango gye tubaziza byonna is not why we were assigned or why we were given authority okutwala community eno mu maaso. So mbasaba bannayuganda mwenna gye muli nti mujje tubeere wamu, mujje tukolaganire wamu. Bangi nnyo abankubira amasimu ne bangamba owaayo wano simanyiwo, wano gundi ono simumanyi, n'omugamba gundi omumanyi. So ng'ate ojja mu kibiina omanya baganda bo, omanya ani asobola okuyamba. So mbadde mbasaba bw'oba oli eyo ng'ogamba nze sifaayo oba sijja kukolagana bannayuganda, nze njagala kubeera bw'omu, fine, ojja kubeera bw'omu. Naye buli bw'okwata n'otuuka mu kizibu tunoonya next of kin we Uganda yani. Buli bw'obeera mu kizibu tunoonya ani omuntu akuli okumpi. At the end of the day n'emikwano gyo gwe gy'olowooza b'olina okubeera nabo bagenda tuuka bakuddukeko nga we as the association fe abalina okuyimirira mu nsonga yo. Kino kiba naffe kituwa tricky situation, tetusobola gaana kukuyamba, naye ekigenda tuuka ekiseera nti tuyina limits nga tuyamba abantu abamu mu association. Sorry mugundi. So mbadde mbasaba nti mwenna bannayuganda gye muli, kintu kitono nnyo, register with us tumanye gundi ali Busaani. Tulina kesi y'omuntu bagituweereza yatuyitako okugamba yatu overpowering n'asindika information ye Uganda ng'asaba travel document. Bamuyita Paul Peter, he's called Peter. So he's from Busan. Maybe he did not have any information. Naye
information gye yasindika e Uganda yamalirizibwa nga aba immigration ab'e Uganda bagikomezaawo e Japan, ne Japan byabasukkako ne bagikomyawo ate ewaffe fe tutandike kati okumunoonya. Naye mu kukomyawo information eyo ebintu byawaayo nga byonna bya bulimba ne bateekako ensonga nga 10 lwaki akole explanation lwaki akola ekintu kino lwaki kyali bwe kiti. Asindika passport e Kampala address mu kifo kyoteekako ez'Ekorea ataddeko address za Uganda. Ataddeko enamba yokka, enamba ne email. Namba na email zo byokka. He has an address asomera ku university. So we had to take initiative okulaba nti tukubira university tunoonya omuntu yonna. He's giving us extra work. So nga ate kyali kintu kitono nnyo okuba simu mu kibiina n'ogamba waayi waliwo ekintu bwekiti because we are authorized twabagamba dda nti embassy ye Japan gave us the authority. Mchidamu, embassy ya Japan gave us the authority as the association. Wano mu Korea, engeri gye tutayina office, embassy mu Korea, ne batuwa mandate ey'okubambu tusobola okuprocessing a travel document eya munnayuganda yenna ali e Korea without even you going through the process of getting okufuna police report. Ekyo bakituwa. We just make an email ne tujuza form ne tubibatumira because batwesiga. Era batuwa obwesiga obwo ne bagamba naye mmwe abakola ki abali ku ground abasobola okukola ki okulabira bannayuganda oba okutubuulira. Era buli bwe tufuna keesi ya munnayuganda yenna ne tugisindika e Japan neteekako akagambo urgent emergency, they react in one day there and then. So mbadde mbasaba nti abantu abasinga bannayuganda these days they are taking advantage of that. Omuntu n'akwata passport n'agitereka mu nsawo n'agikweka mutayagala estampingibwemu ku inchon. For your information, bw'oba ofuluma Korea oba obadde irigo oba obadde ki, nobody is going to stamp in your passport. Chitikiriyo babo ennaku zino even when you are coming in Korea tebakyakuba stamp, bakuwa bwika papula. They no longer stamp in your passport. Kakati omuntu n'akwata passport n'agisa mu nsawo n'atugamba yabula ne tumukolera travel document. Mujjukire nti passport gy'otambula nayo erimu akantu ka aluminium, kantu kalinga waliwo ka stamp kasiirwako. Bw'otambula nayo mu nsawo, kati kino nkibabuulira, bw'otambula nayo mu nsawo n'eyita wali ne bagiraba already bakukutte, they will detect it. So abantu tulina okubeera careful nti waddeyo n'ogamba nti ze passport yange yabula oba okyali Addis Ababa ne bakukwata ne bagamba sebo eno oba ng'ofuluma eyinkyoni wano eno passport yino yaani. So let us be very careful and vigilant buli kintu kye tukola. Bw'oba oyina passport inform us otugambe naye bannaye passport yange nsagala bakole ki bagikubemu. Ffe Japan tumanyi engeri gye tuwandiika ne tubagamba omuntu oyo alina passport naye ayagala yagisindika Uganda oba ayagala agikozesa ebintu birala. They listen. Ne bakola ekintu nga bamanyi what they are dealing with. Ne kati at the end of the day tubalimbye bakoze travel document endala bakukutte oyina passport endala ate tubakubidde banaye waliwo munnayuganda ali bwati yayina tolaba munaffe muteeka mu situation eri difficult. Ne passport yennyini ebuze bagitweetinga nga ekintu ekibuze. Kati ogenda tuuka e Uganda bagijja mu system, ogenda tuuka e Uganda ng'okozesa passport kumbe bagijjamu mu system nga bakukwata. Bana ebintu bino tulina okubeera very vigilant, tulina okubeera very informative. Ebintu ebisinga bw'oba osazeewo okukola ekintu kikole nga weebuuzizzaako nti ekintu kino nkikola ntya. Essaawa zino otala bank statement, bagamba bank statement ogitaddeyo ne bakugamba okay giteekaawo. After 3 days ne bagamba bank statement eyo jangu ku immigration gituprintingira era ogenda ogitwalayo nga sente ze wateekako ate wazijjako dda nga bakwata. So let us be
very keen. I call all Ugandans, Uganda, most especially ekintu kya next of kin, ekyo tugenda kipreachinga bannaye ekintu kikulu nnyo. Mujje mu registerire mu association, jangu n'obufaananyi bwo bubeerewo. In any case woba ogudde mu kizibu, tusobola okubeera tumanyi mbukaziro bamukutte, ayinayo obufaananyi mu kibiina, duso ojja tuyamba okuba nga tuprocessingira travel document. Naye travel document teriiwo, tugenda ku bifaananyi byo bya Facebook, enkofiira ziri eno, kati tuba tunafuna tutya ekifaananyi. Ebyo bidirayinga process. But we have a data bank. Essaawa zino tulina n'omukutu gwaffe website empya gye twakola. Kuliko form za immigration ezo zonna ezetaagibwa. You just need to go to the website and download the form ozijjuze otegeka akafaananyi. It is at your doorstep. Naye abantu abasinga omugabo nagamba ebya email zesiina email. Toyina email esimu ya WhatsApp gy'oyina wagiguzaawo ki? Mbadde ndowooza wayingizaamu email okugulawo esimu yo okusatandika okukozesa esimu yo. So banaye tubeere very vigilant, tubeere very keen, era tubeere nga buli kye tukola tukikola mu mateeka g'e Korea. Nsembayo nga ngamba nti ensonga zonna eziba ziguddewo nga association tuli ready ozihandlinga provided ziri within our means. Naye ekintu kyonna ekiba kitususseeko nga tetusobola kukikola, temutublaminga lwaki tebakikoze bwe batyo, because waliwo ensonga ezitusukkako ne tukola kye tukoze kye tutasobodde kukola ne tukomaawo ne tugamba kino nakyakola kino. Ye nga ye ali mu kizibu akola eki akikolereko, oba abantu abalala bannayuganda basobole okutukwatirako tulabe ng'ensonga zitumaliza. Beebaziza nnyo okuba nti musobodde okuba nga mutukwatagalirako ku nsonga ya Maya. Ensonga ya Maya ekyakolebwako, era tugenda mu maaso okulaba nti at least next week asobola okuba nga atambula. Naye ebaddemuko okwesika eno neeri, waliwo ebintu byetufunye nga bipya naye bye bitusise paka leero. So temugamba mutunjirisizaawo, but we are trying to do our level best okulaba nti muganda waffe ava mu buzibu bwalimu era adda ku butateeka.